Precious Tumuhairwe eyalabikira mu katambi nga atulugunya omwana ow'emyaka 4 aleeteddwa mu kkooti esookerwako ekira okuvunaanibwa. Bino byaliwo ng'ennaku z'omwezi 27 Desemba w'omwaka oguwedde ekikonko mu ggombolola y'e Bweyogerere ekira. Ono asomeddwa omusango ogumuvunaanibwa era tamalidde kkooti budde n'agukkiriza. Okusinziira ku ludda oluwaabi nga lukulembeddwamu Kate Basuta, waliwo muliraanwa eyawulira omwana ng'akuba emiranga ng'ono bwe yajja okulingiza kwe kusanga nga Tumuhairwe ali ku mwana Gunda kwe kusalawo akwata akatambi. Tukitegedde nga Tumuhairwe bw'abadde alabirira omwana ono wabula bw'abuuziddwa kyamubagula okutulugunya omwana gwe yali alabirira n'ategeeza ng'ono bw'abadde asusse okwonoona mu ngoye. Ayepamira obundi teyepamira. Ng'asinziira ku ye yennyini okukkiriza omusango, omulamuzi Sharon Niwaha amusingisizza omusango gw'okutulugunya omwana. Omulamuzi olumaze n'amukalega mu nkomye emyaka 40. But I do sentence the convict to 40 years imprisonment. Agamba nti emisango gy'okutulugunya abaana gibadde gyeyongedde ng'ono waakubeera kyakulabirako eri abo bonna abakyalina omuze guno. Torture against the vulnerable like the children, the disabled women, the women because of history and tradition is rampant in Ugandan communities and it needs to be checked. Abamu ku babadde mu kkooti baliko yeboogedde ku nsala ku kibonerezo ekiweereddwa. Bagedde mu kkooti nti n'omukyala ono muzadde amazima gennyini. Mbadde mmanyi mukyala atazaalangako. Naye omukyala muzadde naye ekikolwa kye yakoze omwana w'abandi nga kikolwa kibi nnyo. Ekibonerezo ky'emyaka 4 kyemuwadde nzikiziganya nakyo kubanga esinga nze asazeewo ati yandibadde nga kyeyongera ne kusinga ne kwekyo. Precious Tumuhairwe asindikiddwa mu kkomera e Luzira.